tumusiime kyatukopa wanatandikira balamusiza bajja bali basebo abalangira n'abambejja bassaava ne bannaava owaffe eno gye tuva twesimye tetulina olulimi lwogerwa mu almost Eastern Central Africa ate tuli bantu ekigambo kye bayita omuntu si lwakuba nti omuntu atambula kyekintu kyosobola okgendamu nga mwogera olulimi nga lululako okufaanagana oyo gwe bayita ki gwe bayita omuntu so olulimi lwaffe oluganda ogenda otambula mu sensi ng'omwezi za East ne Central Africa n'okukira ddala mu South Africa ebigambo ebimu tebikola ki tebyawukana okusooka ddala ajja kubebaza bonna bannayuganda abawangira mu kibuga Istanbul ekya Turkey n'ebibuga ebirala byonna gye musobodde okuva nze naali wano siri nnyo wanjawulo ku mmwe ninga mmwe era saalabaga nti nina ekyenjawulo ekisinga ku mmwe kiri gy'oli obulumi bw'olina mu mutima gwo eri ensi yo kyekikufuna kyokola ki ky'oli gwe bw'owulira nga ensi yo ekuluma nga nze bwe nnuma naawe kyolina okukola ki nze sina wengenda kwesimba sina kifo kinoonya wadde mu nsi wadde daki kyenfa kiri kimu nti Uganda eteredde buli muntu asobola okufuna omulimu ng'agufunye ku ngeri ye gy'asobola okugufuna nti yasoma nga temuli mwana wa gundi sente z'omusolo zikolebwa bitulina ozikolamu kubanga gye buvuddeho katuyinza okuga nti kati Uganda esigadde emyaka 35 emabega bwe kya Museveni ajja mu bukulembeze olw'ensonga twaliba tetuliwa teri nsi esinga Uganda teriyo tebakulya sente kebera America kebe teri nsi esinga Uganda kuba n'omuka obusibwa gwanjawulo n'abantu bannayuganda wali muganda wali musobo gwanjawulo wano twajja ne Turkey ndoza nali muntu wa munaana okujja wano nasanga abantu bamwanga njawulo ne bagamba no tusubira abantu bangi okujja nga sikimanyi nti bagenda kujja kati bali mu 10 ne structure zetwateekawo zikyatambula weyamba tojja n'ofuna omulimu enkya n'ogenda n'okola ki n'okuvaamu kuba kyetwayagala wano tufiiriddwa abantu abawera 20 teri mulamba gwali gwesasulidde sente kubanga structure twakola ki kebere gavumenti ya Uganda tusasulira nkwadde 10 watuwa kimu kya travel document wa recommendations omuna Uganda lwakintu kyetwateekawo kubanga Uganda twekwatira wamu ng'abantu kyetuyita people power gemanyi g'abantu oba ova mu kitundu ekyali kya Uganda gemanyi gaki g'abantu so kiri gy'oli okuleka Uganda esigale nga bw'eri oba okukyusa Uganda nga bwekola ki zino ensi tezirina njawulo na Uganda lwakuba nti fe abakulembeze abatufuga babbi bubbi tekigasa muntu afuna miliyoni emu n'ekitundu omusanga alina ebintu bya buwumbi na buwumbi aba abijja wakula ludda wa okitegeera byebuuzo bye tulina okubuuza wano nti wano omuntu ayinza okuba kukuba mu ddakiika 2 ambulance ziwera 5 nga zaatuuse dda mu Uganda kisoboka lwakuba tukunkibwa baki babbi wano amasanyalaze okuvaako kyebonere ng'omwana w'obukadde ate mu Uganda amasanyalaze ge tulina ga butonde tegali mu nyukiriya gabano ga nyukiriya kyekiganda ewaffe kyekibuuzo mu Uganda twayambako Dubai emyaka 4 emabega Uganda yasigalira ludda we yakuddu Dubai obuyambi twali ku musingi gwe gumu Singapore Malaysia zino zonna nga ne Dubai tuzisinga naye ffe twasigalira ludda wa ate kati ffe tusomba abaana baffe tubatwale Dubai bakole wano waliwo ayinza okuzaala omwana muganda agenda fuuka awusigaalo embeera Museveni gyatedde yefudde abaana baffe ba awusigaalo kubanga bo beekoleranga bo essaawa zino tuli mu coronavirus n'ekirwadde Uganda ekitali bali mu kulya serezaamu wa musolo kanjala okukubulira munnayuganda ali wano sente Museveni ze yakeewula mu myaka emitono nnyo buli munnayuganda n'osasula miliyoni n'ekitundu n'omwana gw'otannazaala buli muntu mwalina ozisasula Uganda bagibanja obusirivu emitwalo 4 n'ekitundu obusirivu emitwalo 4 n'ekitundu kati zino zebagatsako obukadde 9 zebagenda okwewola zigatte ku ziri kiba kitegeeza ogenda kuyingira miliyoni meka 2 buli muntu ogwa munnayuganda naye sente zo waliyo ziriddeko kati musooke mwetunde mu mitima gyammwe nti kyoyagala kikuseeza ate tulina okumanya nti Uganda nsi yaffe wano ensi gye tuliyimiriddemu omutaka nakusanga osudde bendera yo ku musango gwa Nnaggomula naye Uganda osanga olunaku nga bendera zigudde wansi bazirinyidde kubanga tetulina laavu ya nsi wano baali batuwambyeko buli omu nga waali omukulembeze yayimirira yakozesa gye tuyita yakozesa imo ng'ali mu hoteri yeekwese n'agamba abatake twakola endagaano tugamba teri nsi kuddamu giwamba bintu by'amagye muzukke mugende muwambe ensi mumugerize eyalina akasefuliya eyalina ejjiiko eyalina essefuliya yasituka ne bagenda n'addamu newamba ensi yawe nga bakuba amagye emboovu naye mu Uganda kiri luddawo ffe twabaki nsobola ne beekera ekya nga nafudde omulala asobola otwala sitoka mu maaso kubanga okufa si solution tulina abakulembeze bo nga balina ekintu eki oba bibiri omuntu ayogera amazima alina kukola ki alina kufa omuntu ayogera obulimba yalina okubeerawo ekyo kikyamu kubanga
batuzalidde mu bulimba bajjajjaffe bakola bajjajjaffe nga balimba bakitaffe bazikodde bamawaffe nga balimba naffe tukuze tukyalimba kati bino ebyo twagala tuveemu Uganda tegenda kukulaakulana nga abakulembeze balimba nga naffe tukyerimba ekyo nakyo kikyamu omukulembeze najja nagamba tulina obulwadde nga tebuliiyo ne bali omusindo okubula ogumala mu ntamu ekyo kirina okukoma omuntu ayogera amazima ne muggulu ojja kutuuka omuntu ayogera obulimba muggulu togenda kukola ki togenda kutuuka nze ekinnuma nti tuli ku mawanga si lwakuba nti twagala no tuliyo gwa mu nsobi omuntu wootuukira otunda ebijja byabajjajjabo olinnya ogende ebulayo okuba ekyeyo gyobeera nti temulina kyemusobola kukola mu nsi yamwe kiba kikyamu mu Uganda abantu abatasobye balina emirimu abasobye ku mawanga tubonaabona booza kijja kitya kyetubagamba nti kyendi erina okujja si lwakuba nti kati wano omuntu oyinza okuba nga olina olukumi lwa tere nga lusobola okukola bizinesi e Kampala naye kati ziri useless ne bova n'omutwalo gwa dola tona kyogera gukola mu Kampala kubanga sente zakunguuka okitegeera mwe mukola bizinesi ne musasula omusolo abakungu ba gavumenti tebasasula musolo tosobola kompitinga naye akatambala koguza ennusu 5 ye agenda katunda nnusu 2 waliwo njawulo nnusu 3 togenda kukola naye okitegeera bye twagala ebikole ki biveewo kyenjagala obbagamba ekigambo kye bayita okufa tomanya lono ofa tomanya lono obeerawo mwejjemu ekigambo kyokukola ki ekyokufa kasita otya okufa togenda kuwangaala kubanga singa okufa kwaliwo Nabi Muhammad yandibwa tayimirizawo busiraamu bamunoonyako emiruka n'ebiri nga baagala omutta okuyimirizawo busiraamu obusiraamu si obusinga mu nsi yonna Yesu bamukuba embigo ne bwaddaka tasobola kuyimirira kugudambira ku ttaka naga ati walwendi bamukuba kibooko ng'alwanirira amazima ga kitaawe kati ffe kennyini bwe tuba tosobola kuyimirira kulwanirira ggwanga lyaffe tuba tetulina kigenda kukola ki nze banoonya mukimanyi bulungi naye naye abanoonya nange nkola ki mbanoonya nze wongulira ku street noleeta olulimi lwesobola wano mukimanyi bulungi kiri ku likodi omuddugavu n'omuddugavu eba bato yabbu okitegeera nze ojja onnoonya omanyi bulungi ojja kujja nja kuggwamu kuba nze nakolamu siri wakumala kwemoolerako nze nakolamu onoonya nange nkunoonya okitegeera mulina okweberera mudakavidiyo kenkedde okuteeka ku social media mukale bakagaye badde abanja essimu ye gwe mutima gwe twagala bangi ekikyo Uganda yammwe wano omutaka ne bamuggyako liremu ng'esusse mu fatula ayinza okuba ofisi n'agiyuza yonna kubanga tayagala mubba naye gwe omusajja najja n'akubba ettaka ngwena ekyapa kiri ya myaka 2 mabega naleeta ekyapa kya wiiki ewere nokiza atwala ettaka lyo ng'aligyewa twasomeranga emitwalo 10 kati abaana basomera miliyoni osobola ofuna miliyoni kubanga bataddewo enjawulo wakati w'omwavu n'omugagga kino bakikola okubasengekamu abaavu n'abaki mutuuke okubanga abaana bamwe tebakyasobola kufuna mirimu nga bawe bakola ki be basoma tosobola kuwulira nga minisita siniyatu yakula ebyensoma temusobola kukulaakulana okitegeera omukulembeze abafuga naye teyasoma naye afuga Uganda yensonga tulina abakulembeze ababuyabuya olw'ensonga tetulina kye tusobola kukola maama bw'oba omusiru omwana agenda kuba omusiru taata bw'oba omusiru omwana agenda kuba muki tulina okuba bakalabakalaba ngaobwana omusiru toluva mu kisusu kaba kakola ki kaba kaluma buli omu alina ssente wano wajja kukola naye ssente bw'osindika Kampala zikola kiki ekikuuzo bewaleka e Kampala baavu nnyo batunulidde ani batunulidde bwe si lwakuba nti baagala meseji yange esembayo ino bemba mwagala kumanya Uganda nti eri bubi njagala otunulira emyaka Museveni gyafuze bwe yali ajja mu bukulembeze ennamba y'ababbi mu Uganda baali batono nnyo otunule n'ennamba y'ababbi abali mu Uganda waliwo oyinza okuzaala omwana nga mubbi singa aliyo kitegeera ngenda kufunisa omukazi ngaomwana mubbi olukuto balutabineetinga naye omuntu yenna agenda okubba balwakuba talina kyakulya ayagala kusavaivinga eyo sisitimu erina okukola ki erina okuvaawo kati Museveni akulyetinza obubbi mu Uganda kubanga ye sisitimu y'ensibi naye mubbi n'abantu bonna babbi ekira kikaseza olwaliro nzize mbagamba nti kino ekirwadde ekya COVID-19 tekiriyo mu Uganda abamu nga baganja ekiri wetwogerera abadde executive director wa Kampala State Council yagobeddwa ekiro ku ssimu kitukugobye lwaki yagaana okukkiriza ssente ze wa State Council za COVID-19 ez'ekiyaali yagaanye ozisayininga ne bagamba nti abantu abalwadde mu State Council naga nti bisijja bikola bamugobedde ku ssimu bagoba Jennifer Musiye goba yekka nga ssente ze bamuyisiza mu mbubbisa mpitirivu kati ye Uganda gye tulina bwe tulimanya system nti ssente z'olina tezireflecte na by'olina Uganda ejja kukulaakulana ne batukyatwa praisinga abagagga bali mu Kampala nga bonna baavu bakozesa bakozesa tujja kwali tukola ki tetulina kye tulina so njagala buli muntu waali osooka ojjukira ekyakuleta kwali kukola ki kukola ekyokubi ojjukire nti eri ensi yaani Uganda ekyokusatu
kitaawe aba yalema okukyusa uganda bwe gikyuse okolerera abaana bo abaana banakulema uganda bwekulema okukyusa kati abaana bagenda kusigala mu kintu kyekimu lubeerera kyetutayagala. Bano abasajja bajja okuwamba uganda bajja bamalidde okusaanyawo uganda ne buganda kubanga kati omuntu wano ng'oli muganda oba toli muganda Museveni kyayagala kujja obuwangwa bwammwe teriisekulakula nga terina buwangwa wano watuli mututu ensi bagiyita second world tenatuuka mu first world eri mu second world bakyalina ebyobuwangwa bwabwe waliwo ayingira edduuka oba emotoka oba takisi oba mono nga temuli mukalukaaka akaasa kabbulu obuwangwa bwabwe ne kati ffe tolabidde obuwangwa bwaffe Museveni abusanyawo nga tukola ki nga tutunula Jero Kasirye Gwanga Waiswa bamuzise mu ngeri etekirizibwa mu mateeka na mulongolongo nanno omulongo tebamuzika musaza bamuzikiddemu ekyokubiri baaganye okulaga omulambo gwe bazise Jero bazise kitetebe naye twagala kimanyi mukitegeera ebintu bigenda mu maaso mu Uganda byeraliikiriza olwali oli wano ojagula akataka ko naye kubulya COVID-19 waggwera onosigaza akataka nkola ki nfa kubanga missoni yabwe yakola ku kibu kyebakola kibalina mwenna mugenda kudda bwavu kino tekiriiko munyankole tekiriiko mugala tekiriiko ki kubanga bali bazimba empire kyetuyita empire ebeeramu abantu abasaavinga kati fe bagenda okufuula basaavinga nga bogenda mu restaurant nosanga mu waita siinanyira restaurant naye afuna musaala kati situation gyetugendamu. So to avoid this situation tulina okulwala ebintu bidde ku layini nti oweeredde omwana afunye omulimu kubanga yasoma kyekyo si kudda pitu yakubuuza gundi wa pitu we yasoma senior 4 yakubuuza sente za kyomane ku kisaawe Entebbe tamanyi bagula visa tamanyi bagula air ticket yakubuuza kuba tamanyi gyalaga enyonyi awulira zigwa naye yakubuuza shomane ku kisaawe Entebbe oli mukagwe ne muyita mukkire munaga togenda gitwala naye kayogerako takimanyi tagulanga kunyonyi tamanyi mpira gwa nyonyi bagugula bye tulina okujja bwe okitegeera wano omutake bw'aba ayingire bamwanirizanga omutake era balina layini eyaabwe ne Uganda kale bwe kiri naye ate ffe tufuna ebibuuzo bingi nga tudde waka ojja ne passport nga yasinda naye ng'oyogera Uganda naga tojja kuyingira kubanga tokyali munnansi sisiwe okitegeera kati essaazi muli agala okuddayo ddayo ng'okimanyi biri ebintu bibiri bagenda kusibana ku 14/28 kubanga bagenda kugatta ku balwadde abali abataliiyo muweze omuwendo gwakola ki gwayagala ekirowoozo ky'ono omusajja kimuli mu bwongo kigamba nti kanteeke obulwadde buno nzigyewo okulonda naye ekyo kikyamu constitution ebagamba bwe bati bwe tutuuka mu gw'omunaana zenaku ze balina okunominatinga mu kandidate eragenda okwesibwa kwa president Museveni batakyali president wa Uganda obuyinza baba balina buddiza speaker wa parliament Kadaga naye Museveni tasobola kuddiza Kadaga buki buyinza ekyo waba kiremeseddwa nga ng'anyo kikkiriza ekiddako kiriwo ekiti alina okuddira obuyinza n'abukwasa Kadaga oba tabukwasiza Kadaga alina okuteekawo okulonda bw'aba tataddewo okulonda ne bakozesa akakujjukujjuko okuwamba nti bakozesa amagye mu constitution ya Uganda amagye tebagakkiriza fuga Uganda ne mu international laws gagamba amateeka ge Geneva amagye galina okuteekawo okulonda after 6 months okwa civilian ate civilian talina kubanga ava mu gavumenti alina kubanga ava ku luno olukola ki oluvuganya ani avuganya kati ani avuganya answer is simple easy kati zonna option baziraba nti zibajja muki obukulembeze naye ekintu kiribwa ekiti kiri kimu mwagale ensi yammwe kubanga mwe mwava teri nsi ndala mwogenda kubeera wano kyobula bakuyita yabangi ekitegeeza nti oli muki ne bwobeera ne kemiriki yawe ng'ensoma nti oli ku adress gundi myufu osigala oli ki ekyo ekigambo kiruma naye oba oli mugaga okoze investment okuyita tuli mugwira kiruma nnyo. So mukolere ensi yammwe manyi gye mwava east or west home is what home is best ne bw'onogaggawulira mu America bajjajja bakuzala bali ludda wa kyekigambo kyange ekisembayo nti mwagala ensi yammwe togenda genda Kenya bakufule munna Kenya tekiriyo togenda genda Sudan bakufule mu Sudan togenda sigala oluki oli mu Uganda kyetugamba Museveni bino byaliko akutakuta mugaalo mwone kubanga emyaka gye jaggwako dda n'ejja ofisi jaggwako dda naye twesabire ekintu eki buli muntu oba oli mu Uganda oba toli mu Uganda twagala ekintu eki twetaaga Uganda ngezzeyo emikono gy'abantu ba bulijjo ate nga tewali kuyiwa musaayi kubanga ye agamba nti eseegula mirambo nga temuli gugwe bwe yali alwenya lugwe teyafiira wadde enkoko ennemu wadde yeeriisa erimu era talina dde senga we yafa yakafiirwa abantu aba basatu kitaawe gwayita kitaawe atamuzaala Amos Kaguta kubanga si yamuzaala owokubiri maama we owokusatu mutabani we gwattira ku luguudo lw'ekisaawe Entebbe ng'agerera bantu basatu kuba talina bajjajja wadde ababiri nze nsobola okutambula ng'omugala nekula bajjajja bange abalaba nagye bali baziise bali myaka 2-3
yasobola okubayira n'ababuulira tasobola kati mumwe bannayuganda basobola okwogera ovuba wamu n'obuddo muzuukuke ng'obudde bukyali mutazuukuka eyabalula ekoze eki esiridde mulwanirire ekyammwe temulina kyemugenda kulwanira kirala mukitegedde bulungi kulwa katonda n'ensi yange sigenda kubeera mwogezi w'olunaku mukama bankuumire mwebale kukola mwebale kwagala nsi yammwe 221 ye ansa ebisigadde katonda atukulembere mwebale nnyo mubalire ddala